Ate mulowooza ba Museveni tova ku main sibe bafuuse ba looya ba Mpuuga. Nga bulijjo buli video gye balaba ng'ekoleddwa mu nnankyukakyuka wansi mu comment section nga bamuteerayo bivumo. Naye ssebo baakyusa omulundi gumu kati buli video gye balaba oba post gye balaba ng'eyogera ku Mpuuga nga batandika. Nupu egenda kwesanyawo yokka. Bannange Nupu ewedde. Kemugobye Mpuuga. Muwedde. Bobi Wine. Wegobeka abantu bano. Bagenda kumalaka abantu. Bobi Wine. Wejjeko bloga buno. Bugenda sanyawo ekibiina. Bobi Wine okugoba Mpuuga ku bwakamishona. Kigenda kusanyawo Nupu mukwano. Mbadde mmanyi nti okusanawo kwa Nupu kikukolera. Kubanga ebbanga lino lyonna obaddenga kaweefube wakulabanga Nupu esaanyizibwawo. Obaddenga kaweefube wakulabanga Bobi Wine asaanyizibwawo. Omanyi ssente mmeka mukamawo Yoweri Kaguta Museveni gw'otembeeta zaateeka mu bbuli lunaku sina buli lunaku wabula bbuli ssaawa okulabanga asaanyawo National Unity Platform ne His Excellency Bobi Wine. Kakati Nupu eri mu kwesaanyawo yokka kitegeeza ebeekuyambyeko. Kyewayagalize embazzi kibuyaga asudde. Bwe kibanga bulijjo toyagala National Unity Platform na His Excellency Bobi Wine kitegeeza obadde nga toyagala bibeewo. Kakati Nupu ekutte ekiso eri mu kwesaanyawo yokka. Gwe abadde ali mu lutabaalo ng'ogirumbo wanise n'ebyokulwanyisa nti bigenda kusaanyawo Nupu. Ofunye akasimu nga tonnatuuka na kutuuka nti owangi Nupu gy'oli mu kugenda okusaanyawo ate eri yeesaanyizzaawo yokka nandirowoozezza nti nsaawa eno waali badde mu bikujjuko wiikendi yonna ne wiiki ejja waali biyiseemu ng'oli mu bikujjuko waali sazesa eddume w'ente waali leesa endongo waali guza ebyokunywa eby'enjawulo eby'abatamiivu n'abatali batamiivu ng'oli mu kujaguza kaakati ate ssebo gwe yeefudda zene solution etaasa Nupu bulijjo gy'olwanyisa. Mukazi mujja ataina mwana mu maka nga bulijja nchocha ne bwe nafuna olubuto yangamba nti ngenda kulukusibira ko togenda kuluzaala ate kati yandeetedde mumbu emenya nti bwe naagisira n'ennywako ngenda kusumulukuka bulungi nange era mbeere mu ssiru nywe. Bwe kibanga okugoba kwa Mpuuga kugenda kusaanyawo Nupu nga naawe okikakasa oli mutuufu then tandika okukuba engalo. Sibe ebisenso biibyemu kubanga kyewayagaliza embazzi kibuyaga asudde. Bulijja nnwanyisa nveewo ate yampa amagezi ku nkuuma y'ekibiina. Nze sirabangako omwe mpa magezi ku nkuuma y'ennyama era embwa bw'ekuwanga amagezi ku nkuuma y'ennyama nti gitereke wano kitegeeza eri mu kukugamba nti giteeke we naagirengerera amangu nsobole okugisika. Togiteeka waggulu ku kibanyi kubanga nze sisobola kuwalampa. Giteeke mu nsonda we naasobola okwesoloosa nzije njirye. Embuzi lwefa lwemanyibwa nannyiniyo. Mwe musoke mwebuze lwaki bino okuva lwe byabaddewo aba NRM bulijjo abavuma His Excellency Bobi Wine bulijjo abavuma bannankyukakyuka bulijjo abalaba bizibidiyo zaffe ne batandika okutulangira ebibi ebituliko ate kati bakyusizza olutambi bagamba Bobi Wine okugoba Mpuuga kigenda kusaanyawo ekibiina era ne bamuwa amagezi nti bw'ataatwegobeeko tugenda kumugobako abantu. Mpuuga wani bannange? Mpuuga wani kubanga? Nze sisobola kera kumacha nendaba Museveni nga agobye nabbanja. Nendaba Museveni nga agobye oba anitamonge amujjeko kadi y'obwa sipiika. Nendaba Museveni nga agobye Mmoze Sali. Nentandika Museveni okugoba Mmoze Sali, okugoba nabbanja, oba okugoba Jessica Alupo, kigenda sanyawo ekibiina, oba okugoba Moses Kigongo, kuba Deputy Chairman Buganda Region NRM, kigenda sanyawo ekibiina nze natandika ddi okufuuka omuwabuzi w'oyo gw'empalana. Ng'ate ekyo kyonna ekiri mu kukolebwa mu budde obwo kisaanyaawo Museveni oba ekibiina kye ng'ate nze ng'amba nti Museveni kye kizibu kyange n'ekibiina kye NRM kye kizibu kyange. Wabula ne ntunuulira Museveni ng'ali mu kukola ensobi egenda okusaanyawo NRM ate ne nzija mmuwa amagezi nti bw'ogoba Kigongo NRM esaanyeewo bw'esaana w'esaanewo kubanga nange kintu kye nkolerera buli lunaku kyakulaba nga NRM esaanawo. Mbuzi lwefa lwemanyibwa nannyini yo kubanga akabonero bano okw'okuyomba kalaga kinene nnyo nti tulina omuntu waabwe gwe twagobye abadde abazannyira ddiiru ez'omunda. Mbega wa Amerika baamukwatidde mu Russia. Kyova olaba Amerika eyomba nnyo
nti omuntu oyo lwaki mu mukoze bwe muti naye nga bulijjo aspyingira America munda mu Russia era nga yasanyawo America munda mu Russia mukitegedde baganda bange ne bannyinaze kakati ndoza mutegedde ani na nnyini Mpuuga naye OHT wa enyo right honorable Mathias Mpuuga anti wagambyo yagala nnyo ku OHT kakati munnange katuchikuwe tukuweleko ne receipt zine nsonga za Uganda si za Buganda mulekera okoze sakadi ya Buganda okuyisa we byamwe abye sente yomu womusoro nga yerimbike mmengo zine nsonga za Uganda si za Buganda abakara moja babungetera ku ngudo si Baganda abakara moja abafendera enjala si Baganda abeka sesa abattibwa mu 2016 si Baganda bannange bino ebintu biri beyond Buganda omanchi binyo channa kunyera nti omuntu abbye milioni bitano ez'omuyiwa omusolo alabanga wa muzinzi nyera Ssabasajja Kabaka amwagala nnyo okusinga bana abamukubira enduulu kale milioni bitano emmengo watwalako mmeka mu nkola ya luwalo lwange eyo gye weerimbika gy'oyagala okwekweka okuzannya ebyobufuzi bye ebyekijjiga wabatwalirako mmeka mu nkola ya luwalo lwange gwe ky'ogamba nti ye gwe Muganda omutuufu akolagana n'abatemula abaana ba Buganda sigenda kulembera bantu batalina mpisa sigenda kukolagana n'abantu abavuula Buganda gwe Muganda omutuufu akolagana n'abantu abatigumbula abaana ba Buganda abaana ba Buganda bamekabe bagobye ku ttaka gwe Muganda omutuufu ssebo tulyoke tukuwaane abaana ba Buganda bamekesa weno abali mu ntaana gwe Muganda omutuufu tulyoke tukuwaane ababa tadde mu ntaana be bakuwa obusimo bakuwa bwaki abagobye ku ttaka beba kuwa obusimo bakuwa bwaki abatigumbudde abaana ba Buganda beba kuwa obusimo bakuwa bwaki deni fetu jetu gamenti yegwe Muganda omutuufu omanyi bana abantu baina ekintu kyabwe kye bakwata ng'ekikwate kola amanyanga gonna duke mmengo wekweke bezomuyiwa omusolo duke mmengo wekweke mukwano Ssabasajja Kabaka wa kuwekitiibwa nti owekitiibwa era tuba tukusuubira okweyisanga owekitiibwa sigenda kulembera bantu bayaye sigenda kulembera bantu abatalina mpisa bo walojja tewamanya nti tuli bayaye twakubirako ku simu nti jangu oba gwe omubbi gwe mutuufu fe abakubira enduulu fe bayaye olinganga kati bana ababbi b'omukibuga ababbi b'omukibuga ssebo gwe gwabbyeko ebintu akuyita fala mbu yeye mugezi kyovola kakati Mpuuga yefuula omutuukirivu ennyo fe abali mu kumunenyako nti munnange kino kye wakoze kikyamu era kyalibadde kya buvunaanyizibwa wenenyeza eggwanga ye fe baafudde abakyamu ate maama yakolerako emmengo ate maama ow'ekitiibwa mukwano tugenda kuwanga omuntu ekitiibwa akyewadde Ssabasajja Kabaka yabawa ebitiibwa ng'alowooza muli baamu ensoba nga mukyalimu ku nsa ne Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yali wa kitiibwa era ye yali deputy president wa FDC Buganda Region olwaleero ali luddawa Nabbosa ali luddawa akola nani naye oweeri Kaguta Museveni so mwe abakolagana n'abatigumbula abaana ba Buganda ne Uganda eyawamu sebo mwagala mwe mubeere ba kitalo nnyera muweebwa ekitiibwa era mulowooza nti mmwe ba mugaso nnyo Ssabasajja Kabaka abaagala nnyo okusinga abalwanyisa abatigumbula abaana ba Buganda baana ba Buganda bamekeyo Buganda gy'oyogerako olunaku olwaleero ababungeeta bali ku nguudo tebakyalina wakwege kaluba kicyonjo yagenda n'abasenda ku ttaka lyabwe eŋŋumba z'abajjajjaffe tetukyamanyina gye ziri abakulu baasenda ebijja byonna nokeera ku macanga ebijja babisenze bisendebweko n'oweeka naye ng'abisenze ayina erinnya eritafiitinga mu Buganda oba eritalina kika kyonna kye lirepresentinga mu Buganda ne n'ovaayo wakolagana n'ababatigumbula n'ababba ettaka n'abasenda ebijja n'oyagala okugamba gwe Ssabasajja Kabaka gw'asinga okwagala Ssabasajja Kabaka asiiba tuteerawo n'ensiisira z'ebyobulamu nga Kabaka azibathidde ran yajjanjaba abakyala fistula nga Kabaka azibathidde ran yayambako ku baana abalina sickle cells kitegeeza Ssabasajja Kabaka ayagala abaganda nga tuli balamu kakati gwe bw'ogenda n'olya sente z'oyo abatemula okwongera omukuumirawo atutemule
Olowooza nti Ssabasajja Kabaka anaasiima ggwe okusinga abakubira enduulu nti lwaki okolagana abatigumbula abaana ba Buganda nti wakitadde ku sikeero ya Buganda? Ggwe lwaki okolagana abatigumbula abaana ba Buganda? Kambuuze ekibuuzo. Oli maamu maama Fiina azze n'embugo ze, azze n'ensaasi ze mu muzikitimbu naye aliisa zaka. Ogikwata? Ogikwata? Kitegeeza nti omusiraamu oba eddiini yonna eri opposite n'obusamize era tewali musamize gy'asobola kujja mu muzikiti oba mu kkanisa nga teyeeyambuddeemu majombo w'egaago oba nga tazze kusiramuka oba kulokoka era agamba nti engeri gye ndi omugagga, bajjajja bampadde nnyo ssente, mbadde ndeese ekimu eky'ekkumi, mbadde ndeese endobolo, mbadde ndeese zaka, then naawe imam n'ogikwata ate n'olaga nti gwe mutuufu. Ababbi ate be bayita abantu balamu abayaayi, osobola okumpa enjawulo wakati w'omuntu mulamu n'omuyaaye? Abayaaye be bakufudde roopu wali mu DP ng'olimu n'abalala bangi gwe. Omanyi bwe tuba tulanga ebivu, waliwo abayimbi be tukulembeza nga Tadias Katumba waba n'akuba akalango ayina ba mentioninga, ne wabaawo abatajja nnyo nsabe bwe tuteeka mu n'abalala bangi. Mpuuga mu DP walimu n'abalala bangi, naye abayaayi bakufudde roopu, abayaayi bakufudde kamishona ng'aba gentleman bali mu bikufuula. Oba ggwe mu kwagala otuziika otusaanyeewo ekibiina kyonna okiyiwe ekigo okisaanyeewo, walowooza mbu okolagana n'abayaayi? Mbu era abayaayi babeera tebategeera. Yes, tuli bayaaye, naye ekitufuula abayaayi kubanga tukolagana n'abayaayi betumanyi. Tebiseera ebisinga oyina okwerimbika mu langi y'oyo gw'ogenda okugezaamu omuntu. Kakati ggwe bw'obolowooza nti tuli bayaayi, ekyo twakyefuula okuba olw'okuba nti twategeera nti tudiringana basajja bayaaye. Twakitegeera nti tudiringana basajja bayaaye. Ye ggwe bwewamanya nti tuli bayaaye n'osalawo ove mu baamasuuti bo, kubanga DP yammwe Mao yaliyo ng'asiba ettaayi n'emuleebeeta ng'olulimi lw'embwa, ng'ayambala ekkooti yonna yonna n'erabira ng'omudebedo. Mwana wattu ng'asala bulungi enviiri tateekamu kimemeya n'akakuwo kano takateekamu, lwaki mwamuddukako ate ne musalawo okujja mu bayaaye? Tewakimanyaako nti tuli bayaaye? Bakubuuza bya ssente obola obutena mu by'emmengo, sigenda kukolagana n'abantu oba sigenda kukulembera bantu abatyoboola Buganda, abatyoboola Katikkiro, abavuma Ssabasajja Kabaka. Tute naffe ne twagala otukulembere, otwerippyeko naawe, otwegonnomese. Ekyo ky'okola bakiyita kwegonnomeka. Gwe atwerippyeko, gwe atwesibyeko, ffe tukugambye situkyayagala kutukulembera. Kubanga buli lw'otukulembera ng'otudde mu mutto gw'emmaaso tulaba otunnyika mu nnyanja ate nga twagala kusomoka. Otuvuga amafaaya ate otandika okwekaza mbu sigenda kukulembera bantu bayaayi, sigenda kukulembera bantu bavuma Ssabasajja Kabaka, sigenda kukulembera bantu bavuma. Tute mpaayo omumuffe eyali avumye Ssabasajja Kabaka. Gwe mpaayo omumuffe eyali avumye Ssabasajja Kabaka. Owekitiibwa Katikkiro teri yali amuvumyeko, wabula owekitiibwa Katikkiro ebiriwo ebigenda mu maaso olunaku olwaleero bye bimuvuma. Gwe ate waali ewuunyizza lwaki Ssabasajja Kabaka asobola okugenda ewantu nga Katikkiro tategeddeeko? Ssabasajja Kabaka mu bigambo bye ye yennyini n'akyeyogerera nti Obwakabaka baabutuddiza naye tebaabutuweerako buyinza. Golowooza oyo alina obuyinza obw'enkomeredde ye talina baasobola kulemeza mmenga awo bazannya ebyobufuzi byabwe ebisaanyaawo Uganda n'Obwakabaka bwa Buganda mu linnya Oweekitiibwa? Nga baaba tutega bakimanyi Oweekitiibwa tagambwako, bakimanyi Oweekitiibwa tawabulwa. Bwe wabula ku Oweekitiibwa oba olabye Ssabasajja Kabaka mu kamwa Ssabasajja yakyatula lunyi nti obuyinza baabutuddiza, naye obuyinza obwatuddizibwa tebwaliko mutwe. Kati saagala weerimbike mu Oweekitiibwa Katikkiro, nze swa muvumera mu Oweekitiibwa, olowooze mu kigenda kukuyamba? Mubona ayogera boogera ku Oweekitiibwa Katikkiro, yaani atagambwako? Yaani atagambwako? Gwe ky'ogamba nti nkobazambo g'okusaanyizibwawo era tusirike? Gwe ky'ogamba nti bbanga okusaanawo era tusirike? Oyo Mpuuga Oweekitiibwa, Oweekitiibwa Katikkiro, ambulye baana be waabwe bameka abaafiira mu lutabaalo olwa leeta mu 7
Atenga faba ganda, olutabalo lwaleta mu 7 ojja kwesanga nge yali main cause kuzaawo bwa Kabaka bwa Buganda atubulire abe wabwe bafiramu bameka. Oba baganda balungi mirimu babikulya. Nga nawo abakulembera bakugambako ku munyego gwe bayiga ne baguzza ne baguyimirizaawo. Bwe bakugambako baba bafuuse babi. Bafuuka abatalina mpisa. Oli n'agamba omuntu atuula kasimuke n'alowooza yes! Bwoba toyagala ntule kasimu kange gulawo ofisi yo. Wenjagala nzijenku wabule. Nenange wano wensobola okusinzira. Okuwabula weewaawo. Nze sikozesa lulimi luvuma. Yadde oluvolo w'ekitiibwa Katikkiro. Naye ng'era waliwo ebigenda mu maaso ffenna bye tutunuulira. Nti ne Ssabasajja Kabaka byamusina ky'ovoolaba. Tugamba nti we tuligwa waligwa ne gwe weebuuze lwati ennaku zino Katikkiro si asooka okugwawo Ssabasajja Kabaka ajja n'ekkatawo bwekkasi nga n'oweekitiibwa Katikkiro tategeddeeko oyo gw'otujuliriza. Oyo gw'otujuliriza. Oyo gw'otujuliriza. Twerabira abeekasa Ssabattibwa olw'okuba oweekitiibwa Katikkiro. Twerabira abaana b'ekkaramojja abaffe enjala olw'okuba oweekitiibwa Katikkiro. Twerabire abasoga abalima ebikajjo nga mu buli maka. Mulimu omusoga nebegabaga mwavu gatya buli maka mulimu omusoga naye ng'omusoga ttani y'ebikajjo bagimuwaamu emitwalo mukaaga kyokka ebatuuka okumuddiza sukaali buli kiro bagimuguza 14 ye bw'aba abaguza kiro y'ebikajjo bagimuwaamu ojja kwesanga nusu ttaano nusu 10 naye ng'ebatuuka okumuddiza sukaali bamumuweera ku nusu 14 Yo musoga tetumutunulia tutunulile kwa omuganda we kitali nnyo. Mumu tuogeza nako nti abaganda beegulumizira kitufu. Mu abaganda abawagike bakyemeza mwegulumiza nnyo bannange mukosezza obye kigambo we kitiibwa. Patuko kugamba ko nti munnange wanatenga wakoze bubi mukulu munna. Ah. Sigenda kukolagana n'abantu bavuma bwa Kabaka bwa Buganda. Eyo sympathy card Gasiya bulolo. Toddanga muna kubireta kubate Ssabasajja Kabaka asinga kunyigira mwe abakolagana abasaba na ba Buganda mwe mulowoza ndi Buganda ki mwe mulowoza ndi Buganda nsalo za Buganda takalyalete babani fitu atandika na masazaga Kyaddondo ne Busujju Baganda bibalwa ne bagaziya kakati awatali Muganda tewaberawo Buganda sondo n'olwekyo bobanga oyogera omulundi omulala osengeje Otherwise, nebino bimuza mu small group of family bannange situgenda kukiriza small group of family okututegerera nyanzirwa kisiyerope nyanzirwa kisiye deputy wa his excellency Bobby Wine mu Buganda lwaki gwe deputy president mu Buganda n'olwekyo muganda wange izo kadi zozanya za kibogwe Za mwana mujana nnyina buli jali emmere bulungi nakuta. Nero bamunenyezzaako ku nsobi ye natandika okukuba emimiro. Olw'okuba mama de banzaala wane. Olw'okuba ndi mwana kyemizaane. Olw'okuba ndi mwana mujana nnyina ezo kaadi ezi za sympathy. No. No. Tebigenda kukola baba. Small group of family. Tegenda kukola bweti. Small group of family. Family yawa. Family yawa. Goloza Bobi Wine ya imasaka taina oba nganda. Goloza imasaka tewali uombo ge budu. Goloza taina kwa ya sobala kuwa kadiji ya wakwe. Goloza wali wa chitalo nyonga kwa goloza. Kati oti dofu nyifu nyobu fubu kamba imasaka vika la kasiza. Tugende kwa mkaluru kwe. Ola weche chitegeza masaka. Kumundua kwa gane Museveni. Tugende kwa mkaluru kwe masaka au. Walawe muna masakawa ya kowa Museveni, wababu ya kowa mtu. Akula gane Museveni? Wewe. Mpola mpola speed control, ogenda kutomera. Ate CBS, tosalanga gwaka walanga tuuliriza gwaka lenza. Gwaka wala mwamazo guuliriza. Mulete kuwaiso mfumbira. Tuulize kugwaka lenza uko CBS. Kale mube ilaba sajja.